fa chimanyore mulungi lady na ye kwagala bisera nencha neninda chuka kati ya kukompitinga zebyo nabikowa nkwagalanga woli nanga na chizula touch really true love whenever on chawa banji banize in the love cause I know gulinga mupira ebya love bisibu nyo Chokola bana bivako Nibano miana kabanyo Choka ingo mutima gwange munafunyo Cause I love too much Na yena chizula Tilavu kazanyo Gulinga mupira Hey Benard yali. Benard yali wakumanji wame manji yali. Esufu si manji yali na eche manji ala ikali kowala. Kachemba desawa enyumba hiyo nchikuli. Tu ingile kumunda siwe kuna eche tuwe kwele honga tanaba kudu. Ebyo sibi ebi ndese. Echi ndese wanukula Benard inga nabye mwaga zanzireyo. Mwanae Jasmine. Wiki sizizi nuzikena mubili. Onsu uliri denyo tu chagala kujia keno kuunda wafu. Wiki sibidi mbade sija kula. Kuwanga mbade nchi hainti wali waba bedao. Enyumbe ebeda mwaba wala banji. Ata habari. Ebi ubija wa Jasmine. Oloza sibi manyi. Benard ya siba abi ngambe. Anae Benard echi mwogeza ebyo che chachi. Mea hika nachasubiza masekati gafe. Ngakati ayogere ebyo. Kono nalinyali yange joli. Nange kenyini na kwe ulira kongo vyogira. Na kwe ulira kongo ze kuchima sente waleri ngo zibawu. Atiyo nga mambu Benard. Rashid, nze chemba de njagala. Njagala tugende fene waka. Okakase viola. Ngabo tachamwe tagambula mu. Ngabo chingambi tukendobi mugambi. Valeria. Singu wa duma nyo utawu wema dendi mkuruwana. Uta damu kusinka na viola. Era sandi ya gadewele muku nsongezu. Ezi gendo kule choku damu kulaba viola. Kupanga sichia mweta gida kudala mbula mwange. No kumula bila kudala sagala. Rashid, zempira njagala kuwewela kumutima. Nzikakane. Viola vele yona ayokera bichina, akola bitie vyo ntube na vyo nebiru mia, andaganti mwemudingana, mwela mwena, kuina njagala uchimugambe nzikakane. Kari, chitufu chindi sagala kurumia. Hile chintu na uchanga chikurumia. Mala wala nsalama gezi gona, nandame niti nchijawo. Kati nzikiriza tugende, nchimugambe masogo, uwewele. Rashid. Tugende. Bukenya abawala abalungi gye bali eyo abakwegomba ate nga sina baradi mbadde nsaba okozesa amaaso go shamina omwerabire. Pamela, nchimanyi bulungi abaala abangi abaneegomba kubanga ndi sereemu. Naye olunaku lwenalaba Shamina, amaaso gange gaaziba. Sikyalaba wala balala, era Shamina gwe njagala. Kye mbadde ntegeeza, Bukenya olunaku lwe nasooka okulaba. Nakwagala era nakwegomba. Bukenya nkwagala. Pamela, okimanyi bulungi ndi boyfriend wa mukwano gwo.
Ejo sisobola kikola kyonsaba. Era okimanyi bulungi. Nze ndi musajja awa omukazi ekitiibwa. Ekyo si kye ntegeeza. Kiwa obudde okirowoozeeko. Naye jjukira Shamina mulwadde. Amira. Nze ndaba oli mwana muto. Nze ndi musajja mukulu kugwe. Kati abantu bandaba batya nga ntambula naawe. Oyagala kunsibya. Jasmine olemye. Oganye okuyingira mu nnyumba yange tubeeko ne kye twekolerawo. Neka nkuwulira amazima. Oyo Bernard gwe weekuumidde leero tasobodde kwekuuma. Era kati wenjogerera ali eri mu nnyumba ya Rashid ali n'omuwala. Balina bye bali okukola mbadde nkugamba tuyingire muno tukole. Ngambye ki? Kyekyo. Olimba. Bernard tasobola kukola ekyo ekintu. Bernard nzenze kagwayina. Tasobola kubeera na muwala mulala nga atali nze. Ebyo by'ogamba nti Bernard ali wa Rashid n'abawala abalala. Ate Rashid abeera wa? Genda yola bwe otamusange n'omuwala omulala nga bali mu mukwano. Ndozo kuse owewedde omatidde bulungi. Biki byanjogera? Ye was it? Biki byanjogera ko ovawa? Ovawa te gulaba nva. Ova kola che? Gulaba nva kola che. Oloza sibi manyi. Ebiki byomanyi? Mwino mwala gwe mwalese ali ye wa Rashid. Gwe ogenda yo linga avayo, oli wa avayo linga ddayo. Oloza sibi manyi. Wabijewa. Nabitegedde. Naye nga sibi tufu. Mwana gwe, obadde wabulira wa? Kajeni obuze. Nakwendiko neno mwana gwe naye na obadde obuze. Mwana gwe nali natambulamu nga obimaine. Ye, nakomyawo kwendi kati. Kitegeera, kulikayo. Nakomyawo. Lwakuba nti osanze nina jenda, goba nja kujjayo nkulabe. Nsokulineko. Mwakoma wa ni Rashid. Ebyange ne Rashid, lenaku zino zonna. Abadde nga neetondera. Era yambuulira amazima nti ye Valeria ye yalinga amwesibako ye yamuleetera okukola ensobi. Okitegeera ye yali talina musango. Era onsangidde essaawa zino eno obwangu bwe ndiko nga ndi mu kugendayo bwe ngenda mubuulira amazima nti namuddiddemu. Bwe bwangu buno. Kale ye gwe ate gwe oli biki? Nze gye ndi mpola mpola nja kutereera. Kale, ndoza nja kuyitirayo nkulabeko ye, kasooka enziruka eno mangu mangu ye. Kale, mukwano. Pamela, byongambye mbiwulidde bulungi era mbitegedde. Naye saagala olowooze nti ngenda biwa obudde mbirowoozeeko. Era nzika ngende. Bukenya, bukenya. Kale, mbadde nsaba nkwerekereko. Tewali buzibu. Naye gwe ky'oba omanya nze ntambulira ku booda era we nsangira booda. Nkuleka mu kkubo. Pamela! Omuntu gw'otamanyi gwe nnakakwanjulira amangu ago musisinkanye mwekutte ne ku mikono muli mukwano muyitirivu. Kakati njagala mumbuulire. Muvaawa era mulagawa. Shamina, kakana, ky'olowooza si we kibi. Pamela musanze mu kkubo nga gy'agenda nange gye ŋŋenda. Ng'omuntu gwe mmanyi gwe wannyanjulira. Ne nsalawo ntambuleko ku naye nga we tunyumya. Kati gwe biveemu. Gwe Pamela, mbadde muvaawa ne Bukenya. Nga Bukenya agambye tewali kiriwo. Twali tudde tubadde tulaga. Omuntu gwe nnaakava okwogera naye kumbe kosala amagezi omunoonya yonna gy'ali onjagalire Bukenya wange. Kakati njagala nkugamba ebigambo bino. Biri bye nsembeeyo okugamba, si bituufu. Nze nkyayagala Bukenya wange. Pamela nviira ku musajja. Nja kukubira ku musajja Pamela. Nze ku musajja ntabuka. Shamina, mpola mpola. Onzwanza. Abantu bagenda kuŋŋaanira wano, balowooza nti waliwo ekiriwo. Bukenya! Bukenya! Gwa Bukenya! Kati gwe njagala mbuulire. Obadde okola ki ne Bukenya wange? Tewali gye tubadde tulaga ng'era Bukenya wakugambye. Kangende nkakubire. Kangende nkakube.
kali kubasajja bange manya kali kumusajja wange kagala mweza kamwetega kangene nkakubira kamanyinto omusajja wange tamanyi Jasmine don't Ponswaza ori muganda wa Rashid yamchaide simanya mbukuva mchalo simanya obachawa Rashid bwafunya osimanya emergency na afuluma na agenda nza kubide na simu mbade mbulili neba se nanga basi manya afunya emergency se atesige na kudda kati muganda wange mulese mu nyumba mufuna kasento mumpereko ninaka kuwanga nkomiyo Uri togenda yo kunswaza ogenda kutukeriyo gera bintu ebyekisibu muwala atuzenti no mukazi atalina makulu vayo togenda nze kangende kakupeka ino kumaya kutoma nyiro togenda yo da mundi jasi da munyumba saka kunswaza Hello Rashidi. Wanji. Jioni ya wakambade njagala kujeye kulabako. Kasiri ye wangi, mbode na jingenda. Banange, katituko ze tutia. Kumambade njagala tuogele kwa kuzili ya nsonga ze wali wangamba. Hey, kari. Nzendi wanene wanga banaka. Kari. Mama wangi. Angamba nti sister wange afunye obuzibu nti waliwo ekimbe kimugwiridde kati mungendeyo tulaye tutukola mu ddwaliro kati simanyi nakumanyi kazi kimadde nsabaye kati bwe mperekera ako tuddeyo waka ewaffe tutwale sitanye mu ddwaliro tumalayo tugende ewammwe tulabe viola ewammwe ewaffe nze sigenda wammwe ate kulwaki mama otanjagala Valeria, bona agina nangi, taja kulaga mtima mumi, tugende. Omutu atakuagala, batakuagala. Esawe nalimbuzibu, hata andabe nga nzijidako. Aka nzichemba desagala kule kawa nungu uliwa nungu no Kwanga sima nyizo ugeenda, mtuwe dole yobimanyi. Jatu uke yoba, mbamu waduwe shitanda, atene nduwe yoba, atene nduwe yoba, kusanga wano. Katigwe genda, uwelekeleko bali mudua lili. Nze kangende waka. Bobo va mu ddwaliro oyitire buyitizo gye waka osobola okwogera ne Viola nga nange wendi ogenze wamu kangende waka kale naye nsabira kale mutukire bonyo nze chovola bana bivako ne banumya na kabanyo choka ngo mutima gwange munafunyo cause I love too much naye nachizula Tilavu kazanyo Gulinga mupira Hey My lover Chimanyori mulunji Lady na ye Kwagaliseira Gwenyavo, sina kumaliriza Njagalo mbulide Obado vawa Edo lagawa no msajja wake Nga wengkubuli dera Tawalije tubadde tulaga Pamela nkumanyi bulunji Gwe muchoku baba sajja ba mikwano jo Ukwata chisoka Mubadde mulaga wano omusajja wange. Kale. Mbulira. Kale, kankubulire kyoyagala okuwulira. Tulina gye tubadde tulaga. Olimba, njagala mbulira amazima kati. Rashid. Ebintu bye wangamba bulijjo mbirowoozaako. Era nga mbirowoolezaako ddala n'obwegendereza. N'ensalawo ningamba kankuba omukisa ogw'okubiri. Viola, nyanziza nyo, ila ndi msagifo nyo. Na ye njagalo nsubizi, Rashid, nti togenda kudamu kunumia. Rashid, ochimanyi bulungi nze sagala kintu kinumia mutima gwange. Na ye obadde ngozi okola ensobi ne nkusonyiwa olw'okuba nti nkwagala. Na ye ate era n'oddamu ekintu kye kimu. Rashid, nsubiza kino nti togenda kudamu byonna byonna bye wakola togenda kubiddamu. Gamazima Rashid, noddamu n'okola ensobi yonna yonna, ngenda kukyawa, nkusangule mu bulamu bwange, ntuuke ne kusanga n'omuntu yenna yenna gwe bayita Rashid nga simwagala. Olaba, Viola, nkukakasa kino, sigenda kudda mukola kintu kyonna kikuleetera kukungusabuusa. Ngenda kukwagala awatali kukulumya, era sigenda kudda mukola kintu kyonna kikulagala.
chuta ya gala, sigina kudamu chikoda. Niku kakasa. Benadi chacho cha nagamba omukazi wa mulaga anti omwaga katike kamanyira ako kaakulaga omukazi ne waba akoze ensobi tomugamba ako obera osirika busiri bebe munange nisimayo omwana ipamera alichuka nehera zimenya gwesha mina okimanyi bulunjo muri mu pamera guyakuguka mugwa kubaba baba baba mikwano je Iye ababe babera ina batabala banga kya makulu. Wabula ababa ne babera labanga abasajja era babera yagala okweddiza. Nkolaganye ne pamere banga den. Nga balenzi bange bonna abamanyi. Ne tewali kye yali akoze ekindaga okumubuusabuusa. Ne simanyi lwaki ono gwe nakamwanjulira. Amwanguyidde n'amubuukira. Anti kati olaba tewali mukazi. Ayagala atayagala muntu aina cheyekoleddewo kati huyo ngambye tserebu aina mayumba ge oshitegera kati nzendo woza kastayema zo bitegera ebyo byonna nasalawo yeye twalilo na aina bye yekoleddewo ebirabu wako gwa kulekere bali eri abataina chebekoleddewo anati Jasmine. Inze bigira ko sibitegira sina mwala inagwe nabadde ko nayo bagwe nabirikede inze nujeva mba mukubogange era ku mbadde nzira waka Rashid imbulira omwala yade mukateteeka animal print aliwa oyo kazi ni wange gwina gambye kujja yasuze wange tukide ku machanga amba anti Rashid yo manyi nzira yo mangwe waka mpelekera ko kubonye simanyi pitfu chifoje no simanyi burungi pelekera ko nyame ko nzira waka era ko kumwelekera era mvayo masulita kafunye kabuda nagira kuukudda ongambye toyina ako muntu gwe wawerekedde echo nchikugambye kasina tegera muntu guyogerako newe mutegedde ko kugama tebadde kazini wani Rashid kazini wachoyo gwe mutambulanga mwe kutemikono nga mumwenya atenga omuseka Jasmine ebyogira simanje obije kwanga zisina kubikolako nze ntambudde naye ngobusutamala no muntu goyina ko Uganda Rashid tombuza buzambulira mwalo yo mutesewa omukoleki uri kazini wani Bernard, ngovude kubya Jasmine. Mbade njaga maiza ako wano jake ye uonga nave njaga lukubuza. Kuchiate. Kali ya kawala wako zote. Kawala chi. Kaina wa, kabade kanyirida, kabade de wa Rashidi. Ugamba Angela. Wakweze no mulimu gwa amanya, wa teke deneri nyali yako. Kika Angela, na tekaina waka, kali ya. Mani wabunubwaro uwezo maso ma. My lover.
chimanyori mulunji lady na ye kwagala bisera nencha neninda my love chimanyori mulunji nawe zenkwagala bitundu banje baninze love yachuka kati ya kukompitinga zebyo nabikowa nkwagalanga woli nange nachizula tachali true love whenever onchawa banji banize ena love kazanyo gulinga mupira. My lover, chimanyori mulunji lady na ye, kwagala bisera.